Amannya gange nze Kalibattanya Brenda. Oviiriddewa? Nviiriddeyo Masaka. Naye njagala oyoze engoye zitukule, ebintu bitukule, buli kimu kibeere nga kitukula. Okitegedde? Ojja engoye zaganaafa ozoze, oyoze ezasenga, oyoze ezange. Nze ani? Yawe. Eh, maama nga akajiko akatabula mu sukaali. Ani amuwadde omulimu? Nze. Ng'ani? Nga yawe. Twali bato, twali bulungi, daddy waffe yatukuza bulungi, n'abatukuze tuba obulungi, kyokka ate kati mufuukidde ddala ddala kino kye baawalula, munfuukidde omuteeru. Oh, mama ekyambika, oh, munfuukidde ekyambika. Naye kiki baganda bange? Ekyambika, munfuukidde ekyambika. Ŋŋamba mmwe baganda bange, ekyambika, munfuukidde ekyambika. Bweraba ne mukyala wange, ekyambika, mumufuukidde ekyambika. Mugenda okuneetamya ensi, ekyambika, ensi eno munfuukidde ekyambika. Kiringa okubeera n'amaka nga mulimu ekintu ekiwumbatuutu ekisirusiru kizole kitategerekeka. Olw'okuba kyekikulu ng'olina kiyita baaba. Sebo, bwewawanvuwa nowanvuwa ng'ekisogasoga, amagezi n'ogaleka wansi, kati osazeewo kunvuma. Sina kuvuma, ŋambye amaka nga mulimu ekintu ekisirusiru ekikola ebintu ebitategerekeka naye nga kikyayagala ekitiibwa, si kye ŋambye? Anyway, ganaafa mbuulira, muli wali olowooza ki? Okukola ki? Naye dde wadde awo mu bulamu bwo baabo bwa bulijjo, ganafa n'olowoozaamu ekintu nga kiyinza kukutwala mu maaso, tolina ky'osobola kukola. Gwe omusajja omukulu oli myaka 30 plus, tosobola nakwegulira mpale okuggyako okulinda ebintu bya kitaawo olyoka ofuna akasente akagula empale. Gwe tosobola kuddawo n'olowooza, naye yawe yakola atya okukuŋŋaanya ebintu bwe biti? Omusiru era asigala musiru. Taata wange akole, nange ŋŋende nkole, olwo mba musiru yenkanawa? Kyose ekikutwala nga weebaka ku bawala, kikikutwala nga weebaka ku buli muntu. Ganaafa wajjawo embavu ezikutwala ofunise omupangisa olubuto. Muwala ki gwe nafunisa olubuto? Kwegamba gwe we wakula nomanya nti wakulidde ekyalo kino, kyova olaba buli muntu yenna akukaaba akwekokkola. Tewafunisa omuwala eri ku mizigo gyemakindi olubuto. Kati ate oli wano nyo nyo wama kyabadde lwaki babadde bakuwa ne ssente ezitawera? Kubanga abantu ababeera ku mizigo ogenda ng'obeebakako bwebasa. Owaaye, owaaye, owaaye sebo, mpalampa oba genda ng'otimba ebipande, ogende ku leediyo, ogende buli wantu wonna wonna, oteekeko ganaafa yafunisiza omukazi olubuto. Olowooza kikola amawulire? Kikola amawulire? Nze nzekka, nze nsoose mu nsi muno mwonna wonna, mu ggwanga lyonna, okufunisa omukazi olubuto. Abantu gwe baali bakuzaala tebasooka kufunisa muntu lubuto okuzaala. Abantu bameka abafunisiza abantu embuto abatali awo nti babavunaana? Ani gwogenda okugayulirako ogumwa? Ondeekaanira nnyini. Bwe mba nafunisiza omuntu olubuto, namufunisiza olubuto, period. Ate tebikukwatako. Gwe nafunisiza olubuto si mwana muto nti no namugje ku street, namugje mu maka gewaabwe wonna nawe namujja nemufunisa olubuto, period. Byange naye tebirina we bikukwatirako, ate tojja kweyingiza mu nsonga zitakukwatako. Gwe woba omanyi nti no bwe bakutwala eruzirawo bekitalya nti tugenda kutunda ebintu bya muzeeyi tujje tukununule, ako kafu. Agakatwala mu ggulu. Ojja kubeerayo eruzira paka ngo osavinze ekibonerezo kyo. Ani akugambye ngu Ganaafa. bagenda kusiba Gwe woba Ganaafa? omanyi nti no togenda, ogenda kulabirira omuwala oyo. Ng'ani amulabirira? Ogenda kumulabirira. Nga nze ndabirira nti olubuto olutali lwange? We wali ogendayo wakola otya? Wayambala n'otunulira omusajja omukulu atalinamu yadde amagezi. Nze ndi ku muwala eyeegabangula. Gwe yeegabangula. Hey. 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 Naye bannange, obwongo obutono afudde asinga. Nyanzi, nja kusigala njogera ekigambo ekyo. Omuwala yeegabangula, walaba we yeegabangula naawe n'ogenda. Kankubuulire, ow'ekisiraani n'embuzi emuluma n'afa. Obadde okimanyi nti nno omuwala oyo kojja yayize kojjaawo? Ate okukubira kojjaawe bimukwata? Hey! Oyinza okulowooza nti yawe akyali wano agenda kulwanirira. Yawe yafa, ganaafa. Ganaafa yawe yafa. Tojja kuntiisatiisa, nkimanyi yawe yafa. Obadde okimanyi nedda we wali omwebakako yagamba nti kojja we ye Meja Emma. We wali omukwana nga omwebakako wali okimanyi nti omuwala we omuwala oyo kojja we ye Meja Emma, nyina ye Nalweyiso. Olw'okuba mwamanyiira okuyisaamu abantu amaaso, gwe wamulaba ng'ali awo ku buzigo bwammwe, gwe n'olowooza aa munaku talina kyali, nawe nkozesa n'ensuula eri kasasiro. Kaakati nno kankubulire ganaafa bajja kunoonya ng'abanoonya empiso. Omusajja yankubidde essimu n'aŋŋamba omuwala ayagala abeere wano kuba tayagala mwana we abeere mu obwo buzigo bulinga ttoyi, ate ng'ojja kubeera naye. Ganaafa oyo omuwala ojja kumulabirira oba weekaza oba teweekaza. Wamufunisa olubuto mwamanyira kwasaamirira buli kimu mukiraba bwe muti mumukitwalira mu ngalo olw'okubanga ganaafa yawe yafa. Yawe yafa. Gwe omanyi nti nno yawe agenda kununula nga bwe kyalinga, agakololero gonna gozza okola nga taata agayimiriramu, kitaawe yafa ganaafa, ekyo kiteeke mu mutwe. Kano Nalweyiso. Nyanzi. Gwe sokoleke gwe ganaafa bituufu. Leka naawe. Bituufu wafunisiza omuwala olubuto. I'm happy for you. Nawe ndowooza muli eri oli musanyufu ogamba kyekyogenda kuba yawe omuzzukulu. Gaana kulika. Gwe aha sooka ombulire muwala waawe simutegedde bulungi kati olina omunyonnyola ne mumanya. Njagala kumanya mulamu wange. Njagala kumanya mulamu wange. Kwesinisa ki ebizibu byazze dda oli mu kwesinisa ebyo si bizibu naawe omanyi kye bayita okuzaala omwana. Bameka abaagala okuzaala nga tebalina nagafunisa mwana lubuto. Awo nno nkitegedde nti nno toyina oyina amaanyi. I'm happy for you. Okunyonyogera okyanyonyogera n'ekimenya ebizibu byazze dda mu nju. Bizibu kyati naye ate wakubye ennamba enkyamu kituufu. Omuwala wa Meja Emma naye kati nno okyali ku Meja Emma. Nnyina ye yali Kano Nalweyiso. Kaweddemu dda dda. Ate ekirala kye sigenda kukkiriza, ganaafa kye sigenda kukkiriza kwe kusitula olwo oluwala oluleete wano eno. Kyonna kye lulinze sirumanyi naye kulusitula luleeta wano eno awo mujja kunfunamu obuzibu. Sigenda mukkiriza wano eno. Wabula nkubuulire oli mwannyinaze. Wendi nnyo atagenda kyusika. Oli mwannyinaze gwe mpulaninga naye buli kimu. Mwannyinaze njagala kumbeererawo. Ngenda kubeererawo kasita kiba nga tekikwatagana na kumuleeta wano eno. Mwannyinaze ekituufu kiri nti kati simanyi kyakuzzaako. Kafunire kapangisiza awalala. Kajje mu buyumba bwawo katutwale ewalala. Kati oba tumutte. Tumutte tumutte aveewo. Kati ate tumutte nga alina omwana wo mu lubuto. Kujja kino sibyo omwana sibiriiko naawe. Ate naawe kujjawe jeno omulala. Naye nedda tumuttire mu nju akeere ku makya ng'afudde. Bagambe munno yafudde yeebase. Ate nekyo kikola. Ekyo kikola bulungi nga 100%. Era kati tutegeke butegesi lunaku lwakugenda katugumbula kya n'ensingo tekayina nga kafu kajjo. Ogenda kuŋŋenderayo? Tugenda abo babiri. Ate ono lwaki okindikamu? Anti kati koyina okugenda bwenna agendayo olwo baba bajja kundaba. Bajja kulaba. Era nanga nti era nina okugenda nga koze batya nga tebasobola kuntegeera. Genda kuyiga obukodyo bwa kojjaffe. Batayikondo tuntum. Ako kawedde. Ngenda kyekwatira mu ngalo zange. Omutuufu. Yawe bwe nali tanaalikwata. Kyawedde dda. Ate kyentegedde kiri kimu. Abooluganda abaagalana biba bita tosaayo kikyo. Tebyatika kati ebbeere ng'eginali tanoolikwata kanyanzi keekaabire. Abeeno abe waffe wuu ekyeya gy'oli. Ngenda kubuulizaako wano. Ani oyo ate ayagala kuyingira? Eh, jangu onoomulaba. Eh, kojja. Ayingira baaba. Ah, Wano oli waka. Era kyekyo. Nga nze nze okulaba. Nkunze munnange. Eh. Ii, Natuuse dda dda dda. Muli mutya? Tutyo tutyo. Mugyebale. Kale munnange. Ekyalo kiri kitya? Mugamba mutya? Tutyo tutyo. Eh. Ate bwe mbadde bwe nvuddeyo bwe nti kwe kuyitirako ewa kinyoozi. Kati olumaze okunjooyoota ne ŋŋamba aa kijja kuba kya bulyazaamaanyi obutatuukako wa ssentebe kumutegeeza nti wendi ku kitundu. Kituufu. Mutegeeze. Era nga bwe nagamba nagamba nti toyitanga ku kyalo kuno nga tozzeeko wakiyama ssentebe. Anti era kaakati ne ŋŋamba aa abaana bano engeri anti kati obamanyi naawe walaba ttabamiruka oli gwe twasembayo okubeeramu. Oyo omwana naloka ampaalirako nakola atya ansitudde. Baana bazibu nnyo abo. Ganaafa oyo. Ne ŋŋamba kankole ki kambaliraane mbaliraane nga buli ekituukawo kingwa mu kutu nga nkiraba nga ndaba nga bwe ndaba ekigenda maaso bwe nkiraba bwe nkiraba era kaakati ndi mutuuze. Oli ku kyalo kyange. Wafunyeeko gundi luumu awo ku nyumba ku nyumba ate kati ate chairman ate kati nze nnyinza okukola ekyo bali baana asinza ate kukola ekyo. Kati wakoze otya? Anti kaakati kakati nina waliwo munnange mukwano gwange be baludde ku kibuga kuba nayagala nfune nsaleko ekitundu nkitunde ngule ennyumba ewedde eno ku kibuga. Otandika okutunda mu kyalo. Kuba kaakati anti gundi kwekola ki bwe yanfunira omuzigo ate nga nze emizigo sikola ki saagala mwana wattu ono abeere nnyo ku mizigo egyo. Emizigo si mirungi. Mpulira nti abakazi bano ab'oku mizigo abo balina engeri gye bataataaganyaamu abantu. Si bangu, si balungi. Saagala bamutawaanye. Naye kaakati olinayo nange ekijuujulu. Tubiveeko naye naatera. Kale naye kyekyo tetukigendako nnyo. Kaakati nenjagalira ddala okubaliraana era bwe mba ennyumba njigule mbaliraane kwegamba buli ekituukawo kingwa mu kutu ng'ate ng'oli kumpi oli ku katundu. Ate tolaba ku mativi towulira ku rediyo abaana balina engeri gye batuusaako obulamu. Kituufu mwattu kituufu n'ogenda okuwulira ono bamutemye ono bagize bwe bati abaana ne baloka beekola ebintu n'ogundi yasazeeko gundi yatunze kino. Era kaakati njagala nga ne bankoko nga yeekookolimye nga ngiwulira naye liba ginjagala erikubye ku bbaati nga ndiwulira okitega ngendayo nga ndaba liguddewa nti wano. Ate kati kozze ku kyalo kuno tugenda bamala amampaati ago naddala ganaafa oyo ganaafa mwana muzibu nnyo oyo tulina omutereza mulayini. Ate nno kiyama nti olowooza nti oba nzize kuvuganya. Nze sitya kyokunvuganya kubanga era teryansobola nze ndi kasangwawo. Kaakati nno kyeya emboozi teba nkadde. Kaakati nkubuuzizzaako nja kudda nate tukole ki tuwayeemu olundi. Kati kozze ku kitundu okoze bulungi nnyo kubanga kati ate kakati ggwe kyekyetaagisa na kuyingira mu gundi mu bitabo olwedde mwoli mwoli kakati tunadda ne tuwaya nate olundi. Kale kozzi ekkubo lino bwe liba lisobola okugguka oluuyi luli. Waliwo amakubo asatu awo. Kulikirira wali ku kyaki otusabira eddala likire wammanga wali ku baseveniside ku bakristaayo awo. Tujja kwongera okulaba. Ye ate omulamu abula emisango. Era bw'oba obuza awo obuuza ku bantu awo ate n'essimu yange kweri. Kale kyeya. Weebale kubeera musajja wa buvunaanyizibwa. Ensonga nja w'abaana ono banna naye musajja mu wa buvunaanyizibwa nnyo. Tujja batereeza abaana baabwe abo. Bwana Nsamba. Ha! Soko zinkwate. Kwata nawe mukono naawe obadde ki? Kwatirira naawe. Nagambye nkukwatirira. Omanyi ky'onkoledde? N'olwokumunjulira omwana bw'otyo. Omwana abadde ayonoonese ku kyalo kuno kwonna, azungira mu bucupa, ali wali bukugira obumujja nako. Naye wabula kabuzeemu, obadde olina omukuba ebitamatama ebyo byonna ne biyiikayiika oba biyiika ebitama. Mwana kigwogamba. Mutabani wange bangambye badde awo n'omugunjulamu awo n'omugunjulamu awo embi. Ekyo nkikubye. Bye. Naye kibuzeemu, obadde olina okikuba n'ago amagulu g'ekyenjeeza ku kyalo kuno. Nayenjera ku kyalo nadda eno nadda eri nadda eno nasiba ng'ayenjera bwenjezi. Ate nzizaako ne mukyala we. Ate bw'oyogera bw'otyo musajja munnange ojja kuba onnyambye. Oba naye omukazi omukadde nga yantama oyo, omukazi omukadde atama Nsamba. Omukazi yafuukira ekizibu, yannemeseza n'obbakuli obulungi ku kyalo. Ate olowooza nze emirimu nkyakola? Nze emirimu sikyakola. Ansiiba awaka, ansibira awo, nga nembeera awo nga simanyi na kyakukola. Naye kaakati ky'oba okola, oyitangayo, ngenda kujja ku security y'awaka wange. Oyitiridde okumpoganya, kale ntegedde genda. Naye nkwebazizza bambi, simanyi na bwe nnyinza kukwebaza bw'onoosiima, naye nenkweyanzizza kale. Onkuumira awaka nga bonna obagunjula, bonna bagunjule. Mwana, mukyala, bonna bano bakadde abo bangobera awaka. Nze gwe ogenza okuba nga sirina byakola. Kino ky'okoze obanga buno bulungi bwa kyalo, buno obulungi bw'ekyalo, ekyo ky'osobodde okunkolera. Yongeramu, yongeramu amaanyi baaba. Naye ewali mpa- Wanaabaayo omuntu eno. Abange. Ab'ewaffe. Mzee. Mzee je bali. Nkola. Osibye otasiba. Ndi bulungi ate. Kojja. Tusanyusa okukulaba. Mubaddeyo. Mbaddeyo. Nkowodde kowodde siwulirayo kanyigo. Gye bali kusebo. Ate gwe onoonye ki wano ewaffe? Nkumuto era mu nnyumba temubakuba, mbadde nina gwe nza okulaba mukama wange. Ng'ani gw'ozze okulaba ewaffe? Wabula gwe sirina budde bwo, sooka ogira oli wali male kwaniriza kojja wange, tonzigyako appetite. Ŋŋambye dda wali malirize okwaniriza kojja wange ndyoke mpulirize ebikwatako. Kale kantuulireko wano eno, wano we mugenda okunsanga. Totuula, olubalaza si gwalusiimuula, genda genda. Agaala amayindo. Mumanyiganye. Nga mumanyi oyo agaala amayindo gamulinga emyalo. Yansobedde. Kinna enjala zimulinga emisongola nkuye. Nanga yansobera omuyindo ogumusongodde guti gulinga emmindi enkwatire ku ffumu. N'abantu nno bakusobera. Oli ssebo, mbadde mmanyi ozze naye kojja. Kale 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 kaakati nno munnange, anti mbadde nkoowoola ne nkoowoola nga ndowooza nti nno tesiwulirayo kanyigo, ndowooza teri muntu. Nsonyiwa, oyo manyi abadde anzije ku mulamwa. Tusanyusa okukulaba munnange. Naye munnange. Ha, jja tugende mu nju. Ate nno naayingira. Ekirala mwebale bannaye okulongoosaako waka. Ekyambika, munfuukidde ekyambika. Naye kiki baganda bange? Ekyambika, munfuukidde ekyambika. Kyambika. Ŋŋamba mmwe baganda bange. Kyambika.